ne Ota Church ezibegasse wamu okulaba ng'enjiri ya Mukama waffe Yesu ebuulirwa. So the witches of Kisugu, Tubalabula, Tubalabula, we want you, Enakumina Tano, Wala Tubalongera wo, Mwine Nakutano, you've got 5 days, Mwine Nakutano, 5 days, Kamala Yabarwana, Witches of Nakutano, you have 5 days, The Pastor Chuma Cha Yesu, Omusumba Wa Holy Church Mission Church, Tuli Wano Crusade, Kisugu, Kisugu Mio, Kisugu The pastors come, Bizimungu Everest. I'm coming from the older churches. And the pastor is healing. Yesu, chetuliko nunga gospel tour. Na makanisa gona aga older churches. Tuweza kuchinuru cha feche Kisugu, okulongosa, oboko la bulungi bansi. Tugala batu fuhire biku, gala batu fuhire bienje. Biku, oine bienje, mui singanya, muli nga basa sulalenti mwembi. Aa, tulese dagala, ligenda kufuhiri wa mungizo na, towela na bisibu vyo na, femu kama atutumi okuba nga tugogola, nga tuko lenjide yebikorwa. Gospel bulijjo tulongosa ekitundu tubulira enjira y'obwakabaka ne tubulira n'enjira y'ebikolwa tulongosa ekitundu ne tulongosa emyala ne tulondalonda obuveera abali eyo nga batulaba mujje mutwegateko tubulira enjira y'obwakabaka bwa Katonda abantu basobole okulokoka bagende muggulu tuli wano nga gospel tour family ane horota churches Kisugu na Muwongo tuzokola bulungi bwansi atebe tubulira enjira y'obwakabaka bwa Katonda gospel tour okujja kifo kyaffe na Muwongo okuleetera kigambo ekirungi okuva wa Katonda n'okulongosa n'obuyo twebaza nnyo Mukama ab'omukisa abakulembere mu byona But you have saved him from your sight to walk upon this guilty side and to become the Lamb of God. Your gift of love they crucified, they laughed and scorned him as he died. Your humble king they named the rod and sacrificed the Lamb of God. Oh Lamb of God, sweet Lamb of God. Tuwebade tulutusula bubi nga bikubituluma n'ebiyenje kale abalokole bazze ekitundu kyaffe ky'Ekisugu kino Kisugu South B ne batufuyira ne batulongoseza n'emyala. I love the holy Lamb of God. Oh, wash me in your precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. I was so lost, I should have died. But your side to be led by your step and ride and change my name to the Lamb of God. Oh Lamb of God, sweet Lamb of God.
mukama bikutuke mukama omongere yo muri nyere Yesu Kristo mwana akatono mulamu munyika musai gwe Yesu Kristo munyike musai gutala kitanga leka musego gwa gumumara leka gwa kuba gumunazara kitanga leka gwa kumuchusa byonna ebyali byakwata mukama agami akwagala mukama nawe mukama leka omwagale kuva nolona kulairo mukama That means even if you are in everyone, I
mbukuwade era nkusembeza mulinya lya Yesu Kristo mulokozi wange they want to make a transfer office we are opening the office officially there is just one office is open office kutwa office your one is open but covered one how many are here no come and you are saying musumba pastor njagalo kola transfer ndababulile chinyo chitali injili vayo vayo nyangambye chechu ngambye chidem eyo muchibina aha chobera aha ngali babulya sinji aha duke misindo vayo I'm calling you. She's there. Kama akoze ebyamagero abantu balokose abantu bawonyezeddwa n'olwaleero enjiri ekyabuulirwa paka nga satu mu lumu kata aba Altar Churches abasumba bonna abeegattira mu Altar Churches bonna bambi njagala kubeebaza batuwadde akadde bambi batwagadde nnyo nanya n'eddoboozi Ivodra Sulima tuli ku kyalo kino bakiyita Kisugu Kisugu ttaka jimu bulungi Kisugu wano we nakulira nze kuva nga nkyali kaana kato it has been a good harvest in Kisugu we have seen people giving their lives to Christ everything has been good we have moved doing charity works and everything has been perfect twatambula lunaku lwasoka bin musafu twatambula nga tugenda tukola prayer work tugenda tusabira ebitundu ali tukiriza katonda nti lugenda kuba ebutinga ali tuyita ku nguudo zino ze twasabira nga tulabayo enkyukakyuka tulabyeko obulamu bw'abantu nga bukyusibwa omulundi gwe twali tusabira abantu ne tulaba abantu ng'eddoguliva ku bantu twayo kyayirizi my god era tukiriza katonda nti omwaka guno gwennyini nyini guno 2015 twaguyingiridde mu Kisugu ali tunaagenda okudda wano mu Kisugu nga temukyali ddogo nalimu ekyo tukkiriza Katonda tulabye obulamu bw'abantu nga bukyusibwa tufuyidde ebiku tulabye abantu nga bali delivered olaba mukyala ng'oyo yali delivered bamusabira naawe usesema omwenge gwonna tulabira ddala nga gospel tuwa mukama atuwadde omukisa mutuufu febaani tugulumiza Katonda n'ekitiibwa kyonna bato wafuna mukisa gujja ku festival eno twagimaliriza biribyadde ebigambo bya kusiima Nengo uli awani ya gado blambo kuchisiwa. Waniko mkono gwe nkusabire. Tata mulinyi yali ya Yesu. Nsabire omukyalo oyo. Nsabire omusajja oyo. Nsabire omwana oyo. Sinka n'obwetaavu bwe esaawa eno mulinyi yali ya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Mukwata awo. Walumizibwa. Ayina obulumi bwonna awonyezebwe. Mulinyi yali ya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Nagira okunyezebwa. 2:15. Endwadde zonna zonna tuzireka mabega. Mukama akola ekipya mu bulamu bwaffe. Mukama atuwa n'okusukkuluma ebyo bye twetaaga. Agenda tuwa stores of feasible ate zikirewo bifike nawo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Yes, muganda wange weebale nnyo olw'essaala eyo. Mukama mukubire engalo ez'amaanyi. Ate gwe oyinza okuba tonnalokoka. Wanike emikono gyo mu bbanga nkusabire. Gamba ayi Yesu, olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo. Njatula n'akamwa kange, nzikiriza n'omutima gwange. Olunaku olwaleero ndokose negana sitani yena ne mzumuje chikaje nna ne wonga yo musaigwa Yesu era nchusibwa onakola lero muri nyere Yesu Kristo mwana akito ndomulamu sango la manya gange mu kitabo kyo kufa wabuloga wandike mu kitabo kyo bulamu okuvana lwa lero ndokose changu bwe kityo kalifuna chache ekuliranye eyo moyo muri mwe bichupuli funa eyo moyo tani kukunganirawo kama ko omukisa Mubango oliye yongo yagala kutwegatako enamba za masimu kweziri ogenda kuzira bakatambako ojo twegate ko tubulire enjiri mulinye lya Yesu Katonda agenda kuwo mukisa